كله اللهم لك الحمد كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول يا الله اياك نعبد ولك نصلي ونسجد اللهم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 واشتبع الله سبحانه وتعالى تونجرا وكموية وزا وبرامو بواتو ودي بيون دي okutuyimirizawo okutulabirira n'okukola kyonna ekyo allahu subana wataala kyatukoledde tukakasa nzena nze nkakasa ate era nyina esuubi muggwe nti naawe okakasa nti buli kyonna ekyo kyotuseeko okuwangula kwotuseeko kubadde kukwagala kwa allah subhanahu wataala nokusalawo kwe allah musabe bwobanga ddala muli mu mutima omaze okukikakasa nti nno allahu subhanahu wataala yakuwadde e diguri eyo bweobanga ddala muli omaze okukiyingiza mu mutima nti allahu subhanahu wataala yakuwadde omwami oyo oba omukyalo oyo bwbanga muliho kikakasa nti allahu subhanahu wataala kusalawo kwe nakukwagala yakuwadde omulimu ogwo yakuwadde enyumba n'gimaliriza n'giyingira yakuwadde emotoka n'gifuna yakuwadde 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 ebyo byonna byeweyagala nabyo byolaba nti nno byamaanyi mu mutima gwoteekeddwa bwoba nga oyagala obulamu bukunyumire oteekeddwa okukakasa nti allahu subhaanahu wataala kusalawo kw era yabikuwadde bw'olimirerw ekyo okukiyingiza mu mutima olwooba ojja kutandika n'okulowoozanio agenda okubikujjako naye kasita omanya nti allah yabimpadde kiba kikuyamba oktgeranyina okbkujjako nabwe ekityo obulamu bwaffe bwe tuyina allah yeyabutuwa era yatuwangazizza okutuuka kati yatulabirira ekiseera bwe kiba kituusa ekyokutujjako obulamu obwo ye allahu subhna wataala yagenda okubutujjako nga bwe yeyabujja ku bajjajjaffe bakadde baffe baganda baffe mikwano gyaffe abatusinga obukulu n'abo be tusinga kwoteekanebwetwenkana nga tuli mm tuli mu myaka gyegimu allah n'abubagjako bw'omanya nti nno essente allahu subhanahu wataala yazikuwadde mu mbeera yonna azikuweredde mu mulimu gwokoze n'osasulwa azikuwereddemu ekyo kyewasikira nekitafa ttoge wabula nebuta neefuuka ensibuko y'obugagga bwo akikuweredde mu kirabo ssente z'olina z'oofunye woyisa okugagga wala allah azikuweredde mu kirabo oli naakuwa obukadde 52 am n'akuwa eml 3 40 naye n'ozikozesa bulungi ogeno kakkana nga naawe obulukuse ng'ate okoze bizinesi n'ogagawala ekyo bwe kimanya nti allah yakuwadde mu mbeera yonna gy'ayiseemu mukuwa era manya nti ne bwe ziba zikuvuddeko allah yajja okuzikujjako era bw'omanye nti allah yazikuwadde kikuyamba bulungi nnyo okuzikozesa mu makubo allahu subhanahu wataala gayagala ng'ate era yennyini oyo eyazikuwadde eyazikuwa bw'olina okusaba azikukuumire oleme kufaananako nga gundi obagundi oba gundi be yazijjako abaali abagagga ne bafuuka abaavu wabula ofaananeko nga gundi ab'obamanyi nze obutayogera manya nyinza okuba nze emmanyi abange naye nga naawe kukyala kwobeera ku mulimu gw'okolerako n'abantu b'olangana namu obamanya abaali abagagga nga kati we twogerera baavu era mu ngeri yemuomanya abaali abaavu ddala nga mubawaayo nakasente mubakola kin'eza transporta zirina nga kati we twogerera yayimirira n'akugamba nti mbadde nsaba otukirizenukutwaleko ng'ate ye mugagga ebyo we bimala okukuyingira kikuyamba Allah subhanahu wa ta'ala, Okumusaba bwoba tozirina nti Allah nzisaba. ya ghaniyu go mugagga gagga almuhuni a ta ya fattahu, ya razaku ya gonomiyan teoyogon wura ya mugagga ya zigaba ba ya ka zibeere entono zitya nga ggweolaba kuzze wali osuubira okufuna tonnabakutuuka kw ezo zoyagala naye manya waliwo aba nina ate entono ennyo ezitatuukanamuhaafu z'olina kati nno ezo entono allahu subana wataala zaakuwadde zikozese mu makubo amatuufu ate era oyongere okumusaba kubanga allah subana wataala byonna yabimala musabe tiya allah zinoguwa zimpa ai allah naye nkyalina obwetaavu muzo nsobole okubaako ebirala byemmaliriza netaaga kino nakinakino nolwekyo nnyongera bwozinyongera sente zinkuumire allah zinteeremu omukisa ebyi byonna bijja kwanguwa kasitootegeera ekikulembera aniya zkuwa bwebeera famire bwe gubeera mulimu aniya gukuwa togeza nga era tebucyanga nogamba nti no lukujjukujju lwo oba kumanyika kwataatawo oba bugagga b waliwo abamu nga bakitaabwe babamaama wawe baali bamanyifu nnyo nga baali batutumufu nnyo nga ne mu bibiina bwebibayitmabalimu naye allah n'agenda nga abasalako abasalak abasalako n'aba ali mikwano gyabakadde baabwe nga tebakyasobola kubanoonya kubaako kyebabayamba abamu mubamanyi nga balina abanene nga baali mikwano gyabwe nnyo baali babakolera bingi nnyo era nga naabamu allah yayisiza mubo okutuuka ku leve ozaezo ze baliko bakadde baabwe allah n'abajjulula abaana nga na buli kati banoonya mirimu naye nga bagenda n'eri abo abaali mikwano ba kita abo babamaama we nga ne maama we obakitawe ye yamuyamba oba oli allah geayisizamu okutuukawo kulevu gy'aliko naye ng'omuntu oli takyasobola kulaba wono omwana mulekwa oba omwana w'omukwano gweyafa nga takyasobola era n'abeerawo ng'anoonya mulimu nta kyoklakblanayena ktaaweyayna abagaae taawolooza ni awo wooli byalininya lyakitaaw naye dda allah yayamba buyambi nayisizamuekyo nayewaliwo abalala abakufannyeozfuna so nga tonabakuwana kitaawo bweyali omukujukujju okukwana abagagga eranaye okupakasa ennyo soka allah kubanga yeyazimuwa naamuwa n'abantu abo ebyo byonna mu kubireeta olwalilo nshaallah tugenda kutunulako ko ku bimu ku allah byazza akola ebyamagero ebyenjawulo bye tuyinza okulabirako twongere okunywera emitima ate eramu ngeri yemu naffe tubeeko byetukola nga tulina essuubi ti allah bweba mbeera mbi ajja kutukyusizaamu bweba kuba nti nno mbeera nnungi kugitunywerezaamu allah agenda gitunywerezaamu atuwe nnungi bwe tuba nga tetugirina tusobole okubanga naffe tutuuka ku kye twagala nga tutunuulira ku ebyo byazza akola tukitegere nti allah y'ayina obusobozi obukola byonna buli kyolowoozaako nayekyo kyotasobola kulowoozaako byonna obusobozi bwa allahu subhanahu wataala kubanga buli kyonna ekyetagisa okukola akikoze ate era alina obusobozi obukikola nga tetulinagenda wala bweomala okukitegeera ekyo tegeera nti ekyo kyolajanira allah okukuwa kyosaba allah okukuwa asobola okukikola ate eramanya nti bw'abanga ayina kyeyatusuubiza okutuwa era ajja kukitwa bw'atulaganisa allahu subaanau wataala tasobola kulimba era atuukiriza ekyo kyatulaganyisizza bw'atulaganisa nti no tuweeyo agenda kutukubisizaamu awandibadde oyanguwa mangu kubanga nannyinizo azigaba azirinako kontro yaasuubiza nti azitoolekoko tola ku ezo sente zekuwadde obeeko ogw'oyamba oweeyo mu kkubo lyange ŋenda kuzikubisaamu emirundi n'emirundi ate ofuna ennyingi live examples muzirina mmwebe nnyini ku kikwata ku ekyo ng'osaddaase katono allah n'akukubisaamu mu mbeera gyobadde tosuubira nako jagala tujjukire abasoma ku quran tujukire suratu ambiya essuula eya 20 emu aya ey'enkaaga mu omwenda allahu wa wata'ala nga atunyumiza ku kyafaayo kyajjajjaffe nabbi iburahimu alaihi ssalaamu n'abazze bassomeebyafaayo mumanyi bulungi ddala ekyafaayo ekyo ne gye kyava yonna yonna yna yona yonna okutuuka ku ayi eno ey'enkaagamu omwenda gye njagadde yo nga yo okusinga olinga auto okunokolayo nga nkulaga obusobozi bwa allahu subanahu wataala oboolyawo abeetaaga okuddamu katonoko nga tetugenze wala katonoko okubalaga ku kyafaayo ekyo allah subhaanahu wataala yayina omudduwe azar omudduwe asar n'azaala omudduwe iburahimu alaihi ssalamu ku mulembe ogwo kwaliko abaddu ba allah abalala bangi naye nga balina embeera gye babeeramu nga tebannategeera allah era tebamusinza kyokka nga balina obuntu bwe babumba bwe babaggya bwe bakola ki obonno nga bo bebakuliriza bagamba nti bano bebatuwa emikisa ayagala ooluzaalo ng'agenda naafugamira eri ekibajja ekyo naakibumbe n'akisaba n'akolaki ebimu babibumbye mu ntende babibazze bubazzi ebirala mu ttaka bagenze byebasaba basuubira byebijjo bbagagawaza bebijjobawaenkuba byebijja okubawa obkuumi byea okubawa obulamu nabyonna naye nabbi ibrahimu alaihi ssalamu mukkubo lye eryokuzuula omutonzi we n'okumutegerera ddala bingi bingi kusinzira ku quran byeyayitamu n'tuuka okulaba emunyenyenagati katondae banu bangi nedda nalaba omwezi nagati otyo ono tek kuba ye katonda yayina obuyinza yeyantonna omwezi gubuzeew tekisoboka katonda waneate abulawo atenga yandabirira nze owange tali nga bali bebabajja era tasobola kubula abaali awe enjuba eze nagambara abai y kati wamma ntegedde labmaamasa laba bwayakayakana atewaanaebuzibye owange takolaki tasobola kubanga avaawo allah ate atulabirira kati olwo ate bwavaawo ani aba atulabirira njagala kwisiza mu bwangu muluvanyuma nakitegeera namanya nti eyatonda bino byonna era abitambuza akyusakyusa ekiro n'emisana ajjawo omusana n'ateekawo ekiro ajjawo omwezi n'ateekawo enjuba y'ooyo ye katonda owa waggulu omu bw'ati eyatutonda era atulabirira kati alina okulagana abalala bonna abawuulira nti bannange mutye allah era mumusinze mu bwomu bwe gano amajinni ebibumbe ebibagje ebiki bye musinza tebirina busobozi bwonna munange abantu beyali nabo ne bagamba nti bagendewakitaawe aal baugbanti katabaniko kalabika kanakyekanonya biki byekogera nyoneraynyonera nga ate yabitunda nye nga bamutumye kyoka mukubitunda mpisa mu bwangu nga abogeye n tebirina mugaso naye agulagula lwali lumu ngaagenda webabitereka bukatonda buli nga webaliabwitawe buli nabyasayasa nalekaworimu naliteekamu embazi bajja bagamba ani akoze kino ar hatin ania akoze kino kubakatonda baffe ania kikoze tekisoboka abagamba ibrahimu alaihi ssalamu bauga nti ateeka kuba kali akavubuka akavuma bakatonda etebalina kebasobola kukola teekwa kuba nga yakikoze bamukutte abuga nti mumubuuze buuyo timulaba mukama wabwe nti ayina embazi aloia yabatemyetemye okudaala bukudaazi oyinza otya okugamba nabe olwo batandika okufuna emitwe gyabwe gitandika okubaleetera nobwongo nysina ono tasobola wadde okusitula embazi abadde tasobola wadde okulwana na anda baffebal balalabatema naye era basigalabo baa nti si yabatemye takisobola yen mba ne bebatuufu bakatonda bate bakmya omuliro omungi ddala nga tebasobola wadde noggusa emberera oluvanyuma lwokugkuma baga nti ekiina okukolebwa iburahimu ono mutabani wa azar tumugyewo tumujewo tumukasuke mu muliro tumwokye tumuwone tumanye nti kati takyakolaki oyo tumwonye abadde abuzabuza abantu baffe munange bamukasuka mu muliro Asira gwewo Kati ku ku ayeno. sura ayya biyu al’ambiya aye kaga mu mwenda Allah subhanahu wa taala langa gaba a billahi mina shaitani lahimi na yana rukuni bar da salaman ibrahim He? Allah ya ragira. yalagira omuliro olw'okuba nti nno yaagulinako obuvunaanyizibwa mu byonna mukuwa ebyo byonna njagadde kukulaga nti allah akola ebyamagero kubanga y'alina obusobozi obwo obukola buli kyamagero kyonna na buli buyinza obulagiro ekyo ky'olabangaekizibu kale weebuuze omuntu bamusuula batya mu muliro llah akbawalilahhamdu omuntu bamusuula batya mu muliro kyokka n'asigala ng'akyali mulamu allah subahana wataalaemuuranyagamba ntiyalagira omulirombamuliro gwe anti yeyagutonda yagulina obuvunaanyizibwa yalagira kuuni baruda wa salaaman ala ibrahim ekisokera ddala okwokayo k okwo nolubugumubugumu bwonna togeza nobituusa ku bulayimu njagala obere munyogovu naye a tonyogoge nnyo okutuuka okuba nti omubiri gwe ogufrizingsa aa wasalaman ate era obeere wa mirembe gyali obunnyogova obwo obutagenda kukosa mubiri kweggamba ng'alingangae obankitwale ntyange omuntu bwonaobeera mu bulamu obukyasingidde ddala okubeera bwemirembe n'obulungi tolina bugumu tolina mtipewekutta oli awo iburahimu allahu akbar yali mu bulamu obutagambika naye ngaate omuliro guteta tegwayo kyakowadde akaviiri kumubiri gwe kubanga allahu subhanau wataala yagulagira nti beera munyogovu ngaate oli wamirembe eri iburahimu bewuunya iburahimu ali muli yetambuliratab tabiri nako omuliro ogulobe ogutetere tegulina kye gumutuusaako kyonna abange ekyafa yo si kya kukuwa kyonna naye ekigenderwa aniya akola ekyo ani alina obuyinza obulagira omuliro gubeere gwa mirembe gubeere mu nnyogovu nga tegwokya ani akisobola ani ayinza okukola ekyokugjako atali allah taliyo e allahu subhanahu wataala mutera okubalaba abeemagaza abeekozesa obukolomooni n'gamba nbwe agenda kulya muliro agendaubeera naye bw'olaba era engeri gyasala battamuguba gumwoca naye ngaagezaako okubawuddiisa musuubire nti tegumwoca naye nga gumusiika gumwoca kale mumugambe nti aa tuula n'okulanamalannamaobeera eddala omwo era alinyamu bweasalabata bakwita kusala batta allah yayina obuyinza obulagira omuliro nti oyo tomwokya beera munyogovatewamirembe allahu subhanahu wataala bwabanga alina obuyinza obwo obulagira omuliro kola ekyo ye allah yennyini asobole okukaka oyo aricruutinga oyo human esouce manager oyo managin director oyo nnbhditbn yalina obuyinza alwta obukaka omutima gwe nti mubonna aba apulayinze omuddu wange gundi gwoba owaomulimu ye allah subanwataala buyinza yabulina gwowenaayagala okufuna sala nment byolekeze allah oyo allah alina obuyinza obulagira omuliro yasobolera ddala ahar aahaaahaaahayo asobola okukaka omutima gwo yagenda okuteekako ekinkmu ti naye ono bamwongeze kumusaala ono bamuwa ekifo kino si magezi gaabo abakusemba si kusalawo kwoyo mukama waba allahu subhanahu wataala yalina obuyinza ogati ono afune ekifo kino era afune usente weziti era aberebwa ati kraa nti ensonga zo zonna zikwase allahu subhanahu wataala ayina obuyinza bwa buli kimu kyonna oyo allah yalagira omuliro nti yanaaru gwe muliro gwe nze nakutonda muliro gwe nze nkulinaku obuyinza kuuni barudawu wasalaama beera ab'omujjogovu ate era ngaoli mirembe ala ibrahimu ku bulayimu ono tomwokya tomufuukira ekizibu allah mukwase ensonga zo allah akola ebyamagero mu byamagero byasobola okukola n'obulwadde obwo obukusibyekaakanyaga allah asobola okubonya allah ayina ebyamagero mu byamagero byasobola okukola n'okuyaayaana oko kwoyayaana abaana bange abaana bange allah yabayinaku obuvunanyizibwa asobola obuba kukuumira allah y'alina obuyinza ery edduuka y'ogamba nti bakasitoma nga babuze yenze ebintu nga tebitambula yaani allah yajja okukaka emitima gy'abo abalina okujja okugula mu maduuka go abajja okutuula ku booda yo abajja okugula mu kiganda kyekyamanda abajja okugula engoyezo alla yajja okukaka abazadde baleeta abaana mu ssomero lyo kubanga yaakola ebyamagalo ebinene ekyo tekirinamu ekyo tekisuubira nti no kinene mu maaso ga allah subnwataala kanyinkuulibwe kati asobola okukaka ebkmi nebkumi by'abantu nebayita ku masomero nga kmi ne bavuganga omwana bamuleeta mu ssomero lyo kakati nno allahu subana wataala bwabanga ebi yonna yayina obuyinza obwo akulagira nti baakkukyokwata kyonna yamba ku yeyetaaga obuyambi saddaaka nange ery eddoboozi erilyenkutuusaako nti ku kyonna kyolina allah gwe oba weekwatako saddaaka omusabe nti yaye allah nsaddaase ku lulwo sisaddaase ku lw abdusalaamu onoayogera sisaddaase lwakuba munno nyina sheyazi mu ssalaamu tivi sisaddaase nti olw'okuba muganda wange akolerayo la abadan wabula allah nsaddaase lwakuba nti ggwe gwempa era ggwe watusuubiza nti anaakuwa ogenda kuba ng'omusasula alla mpadde naye naynge emmalire ekyetaago bwekiti yita ku 0776a 4220 ennamba eyoowedde eyitawo era weeri wansi awo bangi aba atandisedde okuyitako 077mu6ga 4 4 220 07 tl 0 yenamba gye tuyitako bw'obanga olina kyonna ky'olina mu butono bwo kiweeyo kisaddaake ku lwa allah si ku lwa abdussalaamu si ku lwaki ku lwa allah kiweeyo ousaomusabireallah nsaddaase ku lulwo bangi beerekereza bye beerekereza bwe baba nga balina bye baagala bangi obalaba bayiteekamu nesseeraga nti kaŋŋende edduwe eno nsabire allah nga nsaba ndi ku kaaba nateekamu omudiri gwa ssente tagenze kulambula obuli agenze kulajanira allah ngaaliku kaba kati nawe awo wennyini wooli ekyo osobola okukikola sadaka obeeka omuddu wa allah gojja mu buzibu gwe tugenda okutwalira ekyokulya gwe tugenda okutwalira obujjanjabi gwe tugenda okukolera buli kimu dwaayo nawe allah omusabe nti allah mpaddeyo ku lulo nsabananotakiobwoaaol aln aba ayateromuenna swadaka yammwe mugiyise ku business nambe eyo onyiga sitar mu 8n an sta na star mena h ngambye nti onyiga sitar mu 8n star mwena n star mwenda sh oluvanyuma n'onyiga yes bweonyiga yes egenda kukusaba business namber egenda kukusaba business number kati nno bwekusaba business number teekamu emitwalo nkaaga nga business number ebeera muaaga noyongerako ziro taano mukaaga ziro zio ziro zio ziro mukaaga gattako ziro taano kakati egyo gibeera emitwalo nkaaga naye nga ye business number mu luvanyuma nyiga ok bwono nyiga ok egenda kukusaba amunt amaunti katulabe abawaddeyo kkoleero ku mitwalo ekumi katulabe abawaddeyo kukoleero ku mitwalo asatu katulabe abawaddeko yo leero ku mitwalo ekumi n'etaano mumwe nkakasa nti mulimu abagenda okuwaayo emitwalo ebiri kyonna kyosobodde nyiga ok bw'ono nyiga ok egenda kubanga oluvannyuma lwokuteekamu ekyo kyotaddemu egenda kubanga ekusaba reference reference wandiikawo ekigambo kyonna ekinakwanguirira kyonna ky'oba oyagadde oba salaamu oba kiki kyonna mu luvannyuma nyiga ok bwono nyiga ok egenda kukusaba pini pini eyo ogimanyi era omanyi enamba zo nga beozisengeka yingizaamu pini eyo nyiga ok egenda kubanga ekugamba ngaekuweereza mu messegi nti owaddeyo ssente bweziti na bwe ziti mu salaamu 0776 kati nkuwa eya mtn 0776 444 220 0776 444 22 z sadaka nguowaayo kurwa allaahu subhanahu wataala aberenga allah akumalira ebyetaago byo ebyo byorina ebingi ennyo allah akora ebyamagero agenda kuba nga abikumalira okumanya allahu subhanahu wataala akora ebyamagero yali allahu subhanahu wataala era nabbi ibrahimu alaihi ssalamu amaze okutegeerera ddala allah era amusinza mu butuufu bw'okumusinza naye olw'okuba nti no allah yali amuwadde sobola okwebuuza allah kino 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 naakimukolera ba naye allah mu mazima ddala allah nkimanyi era nyina obukakafu sirina amukubuusabuusa kwonna nti gwe allahu subhanahu wataala ogenda fugwe baziika ejindi e gwe baziika ejindi ne gwe baaziika ejindi gwe allahu subhanahu wataala olina obusobozi era gw agenda okukikola okumugja yoey byonna gyabadde noba nga allah omuzuukiza naye allah ogenda kukikola otyayalitabuusabuusa nti allah tasbola kkikola naye ayagala kwongera kunywera kakati allahu subana wataala nkulaga ebyamagero allah byakoze ate eranga nkulaga nti n'ekyo ekikyo si kyekulu nnyo ekizibu kyolina obulwadde obukuluma allah bangi bawonyeze ndwadde betusoma mu byafaayo nwataala abawonyezze endwadde nolwekyo gwe omulabi wa salaamu tvi ekiro kyonnaku olwaleero nkutegeeza nti kulwa allahu subhanahu wataala mwekwate agenda kukumalira ebyo byonna ebyetaago byo kakati munange nabbi ibrahimu alaihi ssalaamu allah amugaa nti kati funa ebinyonyi funa eebinyonyi bina ebinyonyi ebyo tugambe nti busaleesale yes otuia okugamba bisale esale ogende obiteeke ku nsozi ezenjawulo busale esalemu genda ngaobisuula ntkdkitegeeza nti buli kitundu kyawukanye ku kinnewaakyo genda obisuuleeyo oluvannyuma okomewawo w'obadde obiyite mazima ddala byakomawo nga buli kimu ebbala we kibadde ebbala we rizze ekirina olwoya olwakakobe oba olwoya olweru ng'ate telugenze mu kiri webula buli kimu nga kizze we kirinaokubeera ebinyonyi ebyakomawo tekuliiko kyakomawo ng'amaaso gagenze ku mugongo obanga gagenze ku kyensuti allah yeerabidde ogateekawe gabadde aadn buli kimu kyonna kyagendawe kibaddeoaageroalla subana wataalayaiaanabbi ibrahimu alah ssalamu yali tawakanya naye yali ayongera okumunyweza n'okumulaga kakati nno naawe gwe asobola nkugamba obagwe naawe andaba nkutegeezanga nkugamba nti allahu subhanahu wataala ekyo ekizibu kyo kyolabanga kizibu nnyo ddala kyenkanankana okuddira obufi bwebinyonyi nba ekanaa okuzukiza abo abaafa tekisoboka bwebuba bulwadde oba nsonaklagensaba nkutegeezekogwe aweereza nti mwebano wammanga kye chituse era nga mbakubiriza mu amanyi n'abalala na mu bagambe nabo basaddake iburahimu sendagire kyoweereza chituse dawudi ahaji mukasa farida asiimwe shifema farida naruze amisi mugogo sowedi kamara abdallah kasumba zaliyati namata zulaika Bright nyonza Zubairi musa rajabu hasan kojo ne ester nalwanga yebyo yennyini sente zimuweereza zituuse alawatla abasiimemukadde kano mbasaba mbakuutira nti ate kati muweereze nnyo konnaku olina wo1 owe owomu oweaan owebir owm8n owemeka waayo kyonna kyosobodde allah omwanjulire akadde tekakusuba kano akadde tekakusuba mu mwezi guno allah mwanjulira ekizibu kyo atalina buzibu gweosobola okubireka naye gw'obangaolina ekikubo byomutwe waayo saddaaka allah omusabireko kati ate gwe atalina buzibu naawe saddaaka allah ng'omwebaza olw'ebyo byakuwadde enamba zaffe muzirabye mukadde kano nenda kuwumulamu eddakiika 23 zoka 23 zokka nkomewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri tube nga tugenda mu maaso ne prograamu yaffe so wadde tugenda kubaako obubaka bwenkuwa naye gwawaayo waayo bwe tudda tulabe kumanya amalala abawaddeyo ate era twongere okulaba ku byamagero allahu subahana wataala byaze akola tulabe nti ebyo bye tumusabu okutukolera butiri nnyo lutemya lwali isonga allah ebizibu byaffe abigonjodde ka tuje tuvaaho eno ye salamu tvi ekyobugagga ky'omuzadde kuweerera mwana naye ayiseewa howar secondary school ennaluvule lyabawala na balenzi lyakisulo n'abava ewaka lyakakasibwa minisitule y'eby'enjigiriza neby'emizannyo tusambia amagulu astu eddiini ebyensi n ebyemikono omwana wa fulume amanyi okuzimba okubajja n'okuteekateeka ebiriibwa ku lw'eddiini tukola ebigezo byakamalirizo byonna omuli saabia ekyo kye ky'omusanu idaadi siniya ey'4 nethanawi egyoesiniya ey'omukaaga howa secondary skhoolu tusangibwa naluvule ku luguudo lwe hoyimatutuukirire kati esimu ziru musanvu musanvu bbiri nkagamuemu kumi na satu ki8ana mu ssatu oba ziru musanvu ziemu kumi na satu ziro satu nsanvu munana neziru musanvu musanvu bbiri atanumu bbiri nsanvu musanvu abiri musanvu howar secondary school education is authority Wadi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705 55 or visit our website at www.weddytravel.com or our social media platforms at Wadi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us. At Laudel Towers, first floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala, Willy Travel, your life changing journey. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muslim funeral Services. bategeeza abasiraamu mwenna nti bateekateeka abafu baffe ne baziikibwa munziika ejjudda ekitiibwa ne bw'aba ng'afudde covid-19 bamunaaza ne bamuzinga mu ssanda ze olwo n'aziikibwa nga sheriya y'obusiraamu bweragira muslim fino services balina ofiisi mu kampala masaka ne nga balina ne ezikole ezikola biri 24 mu bitundu bye kampala jinja ne masaka gwe bakubire bukubizi ssimu bakutuukeko wonnawe obwoli mu bwangu ddala7 Ne ziro musambu musambu nya. biri itano mukaga neziro musanvumusanvunya ziozizi bibii iano ziikomuhagaruwawumunzikemusitibwa nemuslim funal services Get it now. Get it accurate. Get it fast. Real fast. Like super fast. Super duper duper fast. No, it's no fast food or a really quick car. It's the most accurate and timely flow of news, information, updates, stories and the stories behind the stories and more and a lot more. The Now Post. Get it and be the first to break the news. The Now Post. Accurate news fast. see you uh. alhamdulillah alhamdulillahi wa kafa wa salatu ala alal mustafa Muhammad bin abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'ad. tun girakwai baza allah subhanahu wa ta'ala na te, abu da abu tuwon gade tubai kuce tuba kuce tojukanya tubai to ce tojukanya mudace kazino eziringa 1314 ezisigaddeyo tubeerengaate purogramu yaffe tugikomekereza nkyali arhadi abdu ssalaamu alikino be mu puloguramu yaffe eno eya salamu carite nkukubiriza muganda wange mukadde wange gwealaba nkukubiriza nti ensonga zo zonna zikwase allahu subhanahu wataala oyo allah ze agonjoola ebizibu ebinene ebyabo abamulajanira allahu subhanahu wataala azze awanguza abo abamusaba n'abawanguza entalo zaabwe ze balwana n'abo abatamukkiriza okuviira ddala ku mirembe egyasooka weyajjangu ku mulembe gw'omubaka muhammadini salllah lhi wasallama yo kimanye nti no gwe olutalo lwa nabbi iburahimu alaihi ssalaamu yaluwangula n'abo abaali bamusudde mu muliro yomanyi bulungi nti iye firauna naye olutalo baluwangula nabbi musa alaihi salamu weerabidde ti nabbi muhammadin sawasalma allah yamuwanguza entalo zonna n'abakuraisha abaali bamulwanyisa yabange weerabidde nti bangi babadde nentalo ababaloga abakolaki ababalwanyisa allah nazibawanguza goloozaolwoolutalo lwolwo lwolina allah batasobola kukuwanguza olutalolwokunoonya omwana oltalolwokunoonya omulimu olutalo lwokukuuma emaaliyo olona oltalo olutalo lwokukuuma emaaliyo allah atasobola gikuuma tasobola duwangula oba dukuwanguza allah byonna abirinaku obuyinza era asobolera ddala allah asobolera ddala eri amagero bibiri byenkuwaddeko ku nnabbi iburahimu alaihi ssalamu bifuuke ekyokuyiga gy'oli nti allah asobolera ddala okukola byonna by'abayagadde okukola singa ggweomusaba nti ai allah netaaga kino ya allah teriw ennyinza kukitunuzaamu okugyako ggwe laba obuddenga buno owaddeyoomutwalo gwo owaddeyoemitwalo gyekmi ogisaddaase ku lulwe gigende gibeeka omudduwe gwe gitaasa kakat at noyongerako noyongera i allah kino kyo nkikoze kulo nsaba kati kutasibwa nsaba alah kmalira kyetaago kino ala ja kimaa munaffe omar wanyonyi baraklaf 0ztuuse Hussein fies matovu orusanu rutuse hadija allah maslah ebiri ebir gituse uh, isak mugenyi enkumi 20 zituse yunus nakungu uh, ahmed sentongo uh, sumini nakarule rajabu kabisanga Hassan talemwa mwina Barakallah fikum. kun cikin za dara dara idan e nsubira nti da jinaukwu ngira muciayyen gira zirin musamman nya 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 biri biri ziro zero musamman bu mukaga nya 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 biri biri ziro tutunurina kuburin ba allah subhanahu wa ta'ala utunuulia ku byamagero bya allah ubana wataala obuyinza obwo bukuwe okufumiitiriza otegeere nti buli kyonna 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 kye weetaaga kyonna ye allahu subhanahu wataala yaakirinako obuyinza era asobola okukikolera asobola ekizibu ekyo okukimalira asobolara ddala ekyo okukikuwa ky'owulira nti kyoyagala ate n'akuwa era ddala ekyo ky'oyagala oba n'okukongeramu ekisinga obulungi ku ekyo ky'oyagala kastomera udu allah wa antum muqinuuna bilijaaba allah mumusabe naye nga mumusaba nga mitima mitebenkevu with pure heart. O mu mweru mu, omutima wetukutuku tukutuku mutangaavu kakasa allah agenda kunyanukura naye bwewe olinamu walakinnay kino kesaaeni absalam asadake kansa dakeyo0uno allah musabe ala nsadas omutima gogutekedwa kubeera munye nti allah agendakunyanukulamubyamagero bya allahu subhanau wataala 21 a 32 allahu subahanahu wataala atukakasa era ngaatunyweza nti ye kennyini ye yatonda eggulu eryo ly'olaba waggulu bw'oba nga oli wabweru osobola okutunulako waggulu oba mu ddirisa oba oyagala kugendayo nkyoba nga puloguraamu ewedde otunule waggulu yeyakola waggulu n'ateekako sialing nga mumazima ddala eggulu telisobola kugwa telisobola kuyuuga tewasobola kuwulaba nti nowaliwo ebipapajjo ebirivaako muwana siiringi zangalama golooza allah yateeka sering kiwaggulu awo ku ggulu notarabao nti ekipapajjo ki kino kiguddemwabaddemnenye enene yagudde wano twabadde tuli awo mulowooza no ebizibu tebyazze tewali wonna wabula allah yasiiringa ate olubunyi olwo lwe yateeka ku ggula okulusiiringa ng'atutaasa atutaasa ebinene ebiri waggulu awo nti senga bitutuukako dayirekiti twandibadde obaoliawo bulamu bwaffe tebusobola kubeera bulamu obuyinza bwa allah abange eggulu eryo teririiko mpagi eggulu ery abazungu tebateganga kyuma kyonna kiriwaniridde waggulu eryo tebasindikangayi kyuma nti aki ekigira kirikwatirira nedda ye allah subhanahu wataala bw'abanga allah y'lina obuyinza obwo n'akola ebyamagero ebyo n'aweka ennyini mwesige mukwasa ensonga zo zonna agenda kuzikumalira kumwenna bannanga ni atayagala kugaggawala ani atayagala kuvuga ku motoka nungi allah mwekwate agenda kugikuwa sadaka omusabe zir musanumusanvu mukaaga na na a bir biri zir zir musanvu musanvu mukaaga na bbr 0 ennamba eyo eri mumanya ga salaamu carity era bw'waayo olabira ddala ngaekugamba nti oweereza ku salamu carity bwereeta erinnya eddala manya nti waliwo akabuzeemu tereza owa artel gweosindika ku business namber yaffe prosessi mugimanyi oba procidio naye katwongere okugibalagana okugibannyonnyola nowankubadde nga mugimanyi tugibalagana okugibannyonnyola osobole okugoberera oweeyo kwati esimuyo yo enyini eyo ngaomaze okugjamu bwoba oyinamu partna muzitani ezo zemunyiga oba pini simanyaani eno passward oba kiki gwe gifuulengaeriawo teri kalimu kakati onyige nyiga bulungi nnyo star emu munana an star nn4a star mwenda hsh mu luvannyuma nyiga yes oba ok egenda kukusaba business number bwekusaba business number teekamu mukaaga gattako z oyongereko era zir oyongereko ziro era ziro ne ziro ziro zibeera t5a zezigobereraawo kati bwemala okuteekako ziro ett5ano nga zigoberedde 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 mukaaga nyiga oka egenda kubanga ekusaba amaunti omuwendo gwa sente sente mmeka zoowaayo teekamu emitwalo gyetaano teekamu emitwalo gyekumi nebiri teekamu ow'emitwalo esatu naawe munange asobodde nti nze gwange mutwalo bw'obanga gwe osobola bi5n kyonna kyosobodde kyoba oteekamu kiteekemu bwomaliriza teeka nyiga ok egenda ku kusaba reference gambe nti awalireferense awooteekawo ekigambo kyonna ekirakwangwyira oluvannyuma onyige ok egenda kkusaba pini yingizamu piniyo onyige ok sente zigenda kujya kituufu ddala abdallah waswa sente zawaddeyo zituuse amina nansuubuga ester acila namaganda zuhula john kafeero nakayonde hadija rashida namba jjo iburahimu hanifa nasali sumaiya fatina namata hakimu cami edrisa songolo mukoli bitamisi marin nacitto ne abudu lwanga abo nabo baweereza kakati njagalayo bas anaaaaa abasembayo allah akunteeremwabo abataano abagenda okusemero mu ddakiika zino nga buli omu ne bwabanga akutte mutwalo mutwalo oba okudda oggulu kyokka bwobanga toziweza allah kyakugeridde kyekyo kyeyakuwadde wereza o wereza ebtaan byo teka naye bwobanga olimu abo bawaa ebytaagbnanawe atasoboddeania alla ea ane ba alaakmalra ebyetaag b alafen abtmalre eatute araka ebyamagero bya alla ubanawataala mumazima ddala tebiggwa tunula mu bbanga awo nkugambe nti gwe tunuulira eggulu anyaaliwaniridde ebinene n'ebinene ebitonde n'ebitonde ebiri walwaggulu eyo lwa buyiza bwa allah okubikuumirayo senga allah asumulranakati kati bino bijge kiyitirivu twandibadde tusobola kubeerawo maanyi ge byamagero bye allahu subhaanau wataala ensi enu n'agituteerako ensozi okuba nti tejja kuyuuga tejja kukola ki gwe tebereza singa okuva wano tuluulira gwe gyoyita ewala tugambewa amerika gamba russia tugambe buyindi olwazeewa china uwa nga wonna wali flat tewali lusozi lwonna siyandibadde etya nga kibuyaga bwava wano bwagenda atinga allahu akbarula lhamdu kyandiitiridde allah ye naatuteerawo nateekako ensozi ye allahu subhanahu wataala yatoyesa enkuba kyokka ng'agitonyesa nga yakigero tetuganye n'abamu bafuna amataba naye era stiel teganatuukaate ku busunu bwa allah obuzito enkuba eyoeba kuba nga efukumukokuva mu ggulu eyohakbau tiallah katyanyize asumulule tetugisobola mukadde wange mugandawange tetugisobola allah ngatikati nsumuludde ketonyemu onli esaawa mu8aana naye mubungi bwagyo ngfkumuka tetugisobola ebyr olabanga ettondo liyinza okugja nga ttondo erisinga ettondo limu nalisinga neekidomola kyo ky'olina obunene ebyo ttondo tetusobola noolwekyo allah subhana wataala yalina obuyinza obwo obukola byonna atonyesa enkuba ngaate yakigero tusaba allah subhana wataala allah ddala kituufu tulina ebyetaago naye allah gwamala ebyetaago bya buli muddu yenna allah naffe tumalira ebyetaago byaffe byonna ebyo bye tumanyi ne bye tutamanyi allah bwemala okubitumalira tuwe lkla edwazaffe otuwebye betukusaba ate byona byt otuteremubarakaalah oblamu bwaffe betuteremubaraka tedi kafko awereza mutabaruka haruna naye bwatyo namaganda sumini yasiinisa empeebwa kotekanebitamis marin nakitto naye nayongerabaalia ekir kirungitongeoksba alla subwataala atutekeko obukumibwe ekiro kyonna tukiyitemu nga tuli balamu allah abukeese nga tuli balamu atuwangaaze nga tuli basiraamu alakiseera wekktuekyolotule nga tuli bakkiriza allah otusonyiwa ebyo byonna byetukusobea mu kubynya i allatukusaba otuwe ejjna eya waggulu otutaasa ebibuybonyo bya kaburi otutaase omuliro abuli otwa allah no kunsi ebbanga tumalanga tulibalamu yongera otutugabirira allah tuwe obuwangaazi obuwanvu O buganga otu burungi ya Allah otutere mu baraka mu buricyo nacyo tugabilira Subhanaka Allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Wassalamu alaikum wa wa